Toomusange yapapa n'ajja mu maka agaali aga kojjaawe mwe yafiira ng'abala kimu asange ng'abantu kojjaawe be yali yaguza ennyumba tebannaggulawo kisenge omwali ensimbi kojjaawe ze yali amulaamidde. Sikulisa eyo Toomusange keesi yagisangayo era bwe yagiraba n'assa n'ekikkowe. Yasoma akabaluwa kali kojjaawe ke yali atadde ku keesi. Akabaluwa kaali kagamba bwe kati: mwanange Toomusange, keesi eno ejjudde ensimbi nga n'ezimu si za wano, zonna nzikuwadde nga nkusaba ekintu kimu kyokka onzijukirenga. N'ekirala, keesi eno erimu bbomu, w'ogibikkulira bw'oti eba egenda kubwatuka ekutte. Bw'oba olowooza nnimba gibikkule, egenda kubwatula ofuuke obufiififi. Munnange tonneerabiranga, nze mukwano gwo ate era kojjaawo. Toomusange yasitula keesi ye n'obwegendereza n'agitwala ewuwe. Yasooka n'agissa mu luggya ng'abaze ekintu kimu nti ngenda kufuna oluwaya oluwanvu ngibikkule nga ndi wala. Kyokka ate n'alowooza nti singa ebwatuka yali egenda kubwatukira ensimbi zonna zifuuke obulere. Ekirowoozo ekyo awo we yakikomya. Okuva olwo Toomusange taddangamu kulowooza ku kintu kirala kyonna okuggyako keesi ya kojjaawe. Akimanyi bulungi mulimu ssente ezisobola okumuggya mu bwavu, kyokka era mulimu n'ebbomu yasobola okumuggya mu budde singa abikkula keesi eyo. Kale gwe ampuliriza, Toomusange omuwa magezi ki? Akaboozi kawagiddwa Mwami Bbanda Kabaalu.